Abakristo okuva mu ssaza ekkulu erya Kampala bakedde mu bungi ku ttikko e Lubaga okweta mu mmisa ey'enjala okwebaza Katonda asobozesezza nnannyini nsi Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II okweza emyaka 3 mu gumu ng'atedde ku nnamulondo ya bajjajjaabe alamula Obuganda. Omutambizi omukulu abadde Kyansa w'essaza ekkulu erya Kampala, Reverend Father Pius Male Ssentube ng'Obwakabaka bwa Buganda bukiikiriddwa Minisita w'ebyobulamu Oweekitiibwa Kotilida Nakate. Father Solomon Kavumba mbaka bwe yebazizza nnyo Katonda olw'obulamu n'amagezi by'awadde Sseggwanga n'asobola okulamula Obuganda kati emyaka 3 mu gumu ng'amwogeddeko ng'ayaniriza buli omu. Twagala mu mmisa eno okumusabira Kabaka yonna gy'oli ndowooza otuwulira, oyongere okubeera ow'amaanyi ng'olamula. Omukama ayongere okuwa obulamu obulungi, oyimirirewo ku lw'abaana bo bano bonna abakwesigamako ng'empagi Luwaga. Omuvubuka oyo muvubuka munnaffe Joel Ssebunjo ndowooza tabeera wano mu Uganda, ndowooza alayika awangalira mu Amerika eyo. Yayimbira Kabaka oluyimba ogira obaawo, naffe yesaala yaffe eri Kabaka. Ono ayongedde okuwanjagira Katonda okwongera okumuwa ekisa amaanyi n'okusigala ng'alamula Obuganda obulungi. Njagala okwebaza nnyo Kabaka nti ayaniriza nnyo abantu bangi okuva ebule n'ebweya. Njagala okwebaza nnyo Kabaka Ronald Muwenda Mutebi ne maama nti basobosezza abantu bangi okukolera wano n'okuwangalira wano. Njagala nnyo okwebaza Kabaka olw'okuyamba kwatuwadde ne maama. Wulire, tulina n'omubaka okuva mu ofiisi ya maama Najinda nti abavubuka tukwatiddwako. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga mubaka be bwatuyise Oweekitiibwa Nakate, Ssaabasajja Kabaka okutuuka ku myaka 3 mu ogumu akyadde Katonda gw'agambye nti amusobozesezza okukola eby'enjawulo era ebyannaggwano. Gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka ku lw'Obuganda bwonna ate ne ku lwange njozaayoza Mukama wange Ssaabasajja Kabaka Mutebi II okuweza emyaka 3 mu gumu ng'alamula Obuganda. Twebaza Katonda amukuumye era amusobozesezza okuvunuka okusoomoozebwa okw'enjawulo okutuuka leero. Olw'okuba omulimu gw'amatikkira g'omulundi gutambudde ku kunyweza obumu, okusobola okunyweza Nnamulondo Katikkiro aseeya abantu ba Beene okwongera okukulembeza obumu ng'okusobola okunyweza Obuganda ku ntikko. Abuganda ensonga nnyingi baziraba bwawufu, wabula bwe tubeera obumu nga buli omu anyweza byakkiririzaamu ate n'okuwa ekitiibwa eby'omulala kitukuumira wamu era obumu obwo buleeta obwasseruganda era Nnamulondo n'efuna amaanyi. Ekereze ejaguza olunaku lw'abakadde olukuziddwa mu nsi yonna nga wano mu ggwanga lutegekeddwa avubuka ba kitonge kya Lubaga Cathedral Apostolate mu kigo kya Lubaga nga Father Kavumba aseera abavubuka obutasuubirira okuyamba abakadde baabwe wakati mu kiseera nga tebakyasobola kwekolerera. Tugenda kusabira bakadde baffe bongere okutulaba mu mbeera ennungi nga tukula, naffe tubongere okubalabiriranga bulijjo.